Ensi eno tugyesibirako lwa bwereere, naye nga we're just visitors of this place. No, we're just too temporary. So the security is in committing our lives to our Lord, To Jesus, life giver. Exactly. Yeah, ne bwe tuba tufudde, Ekigambo there's ne bwe kiba hope. Kigaanye nga tetu, nze kyendaba mu mutima gwange ne ŋŋamba ekigambo bwe kiba kigaanye nga sisobola, naye most important thing is to do good, gwe ng'omuntu. Yes. Conduct yourself Without to the Christ, best without of Christ. Without Christ, no. Nze saagala kigambo, ekigambo kiba tekijagana na Mukama waffe asobola byonna. We can't, ekigambo kye kyatonda ensi. Eh? Ekigambo kya Mukama tekisobola kugaana kukola mu bulamu bwa muntu nga omuntu oyo ayagala ekigambo kikikole mu bulamu bwe. Ngamba confusion yakyo, egamba osoma nobeera confused, noddayo nate naye neŋamba manyi kyekitegeeza. Yes, Nina Mukama kubeera will lead nkola. You always, always. Mukama will lead you to the truth if Amen. You're searching for it. Mukama is gonna If you're won't push thirsty. You nga gwe nga ogamba wano nkomye, wano wano saagala kumanya birala, n'okwata amatuugo ng'abafalisaayo baakola. Eh, yes, Stephen ababuulira ebigambo ne ate totubulya totubulya ne bazibamba. Eh? No, naye bw'obanga oli willing and available and able to learn the word of God, anywhere you are, Mukama will lead you into the truth. Because he says, "I'm the way, the truth, and the life." So you can't say na Yesu naye ate truth ambuze. Either you have the truth and you have Christ and you have life. It's a whole package. Tojagamba nti ekigambo kigaana kasita tukola ebirungi, ebikola tebijja tulokola. Ebikola ebirungi, okola just good acts, tebikuwa salvation nga Yesu taliiko. Ebikola ebirungi is a result of your connection to Christ. Anti ogenda n'obuuza ebibuuzo awo, kati nge ndowooza nemba ndowooza nga ndowooza answer nga ngamba te kati bannaye kyekyo si kyekino, ne ngamba I think I really don't know nothing about the Bible, Yeah, pulling up my socks nga ndaba. Anti kati yeah. And Ebigambo also, bya you remember there's nkutegeeza. A lot of questions. Sometimes you're even That's good. n'ogamba hane mbuuza ekibuuzo kino, it's gonna sound stupid. I'm like, Ah, I don't know, no. Kakati I'm like, obeera obeera ku wrong forum. Eno forum temuli kibuuzo kya busiru. Eno forum yakuyiga bintu bye tutamanyi. Bwe mba nkimanyi nga nkimanyi Bible kiri ne nkikulaga, bwe mba sikimanyi naye nga tuweemu time oba bino nkimanyi ekyo nkimuddemu ne tuyiga ffenna. Tewali amanyi everything. Otegedde? Naye tewali kibuuzo kya bw'oba naye ekibuuzo kyonna ekyokukwata n'obulamu taggwawo, this is a place to ask it. We won't cover it with music. Tugambe nti, "Ah, kati tutawa ne tuyimba." Ah, no. Ekibuuzo kiri more important than anything else. Ebibuuzo Yesu baamibuuza abamulinga ku lusegere wali, leero wabula tusoma abalinga Yesu ku lusegere baamubuuzanga ebibuuzo, tuwulire Mukama waffe kino kibaawo, teyabagamba nti gundi munkoyeza n'ebibuuzo byammwe, naye bwe yabaddangamu ebibuuzo ebyo bye byawandiikibwa tusoma olwaleero, yabibaddangamu wali at that time, ate naffe ne biba ne application to us abaliwo emyaka 2000 egiyise.